Alhamdulillah. Waliwo ebuuzizzaako nti lwaki obulamu bwo tebutambula nga buteekeddwa kutambula? Waliwo ebuuzizzaako lwaki abantu bonna abakulinaanye tebakyakubuuzaako? Waliwo ebuuzizza lwaki omulembe gwe tulimu olwaleero abantu tebakyenyiga? Waliwo ebuuzizzaako lwaki gwe tokyalina bakuyita, emikolo tebakuyita? Obadde okimanyi nti okusonyiwa kuyinza okujja ebizibu byonna mu bulamu bwo? Naam. Amannya gange Zeyiga Sudais Ali, nga leero ndiko ne Sheikh Samura Kasozi wano ku Muslim Channel wamu ne 3 Minute Series, nga tugenda kubeera nga twogera ku kusonyiwa, alafu emikisa egirimu, ebirungi ebirimu, n'ebye tufunamu ebisingamu okubeera ebirungi, ebibala by'obusiraamu, ebibala by'okwagalana, ebibala by'omukwano n'enkulaakulana. Tuvaawo. Salaamu alaikum. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على الرسول البشير النذير أما بعد الله سبحانه وتعالى يقول مشتبهتك في القرآن ناقام أنت إن تبدو خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا الله سبحانه وتعالى ناقام أنت إن تبدو خيرا سينا تبيرة سازيوك وانت توري سابولوندي ابن كثير رحمه الله من ينوفو الأين يقام أنت إن تظهر أيها الناس خير سنغف فابان تسالوا كبيرا أنت تولسا برونج تقول برونج أو تعفو وبان تبيران تواغلو كسنوا نتسالوا تسنوا أبا تكوزي بيشام أبا تكوزي بيشام أبا تويسي زوبو بي أقامب فإن ذلك مما يقربنا عند الله عز وجل سنغف برونج نتسنوا أبا تويسي زوبو بي abatukoze bikyambula muno obwensi maa kudratihim ala iqabi naye nga tusobola okubeera nti tubabonereza tusobola okubeera nga naffe tubayisizaako bubi agamba nti fa inna dhalika mima yuqaribna inda allah kino nno kyekigenda tusembeza maso allahu subhanahu wataala kuba mazima ddala fa inna min sifaati llah mazima mubitendo bya allahu subhanahu wataala an yafu ala ibadihi maa kudratihim ala iqabihi allah kwekubtusonyiwa awo munekyo nga ayinza okutubonereza tukola ebibi bingi nnyo ekiro n'emisana ginnabadde nzaamanyiiyo gy'oli gwamanyiiyo gy'ogenda okuba gwasinga okumanyaayo obulamu bwo emyaka gy'olina obuwangazi bw'olina byokoze biyitirivu nnyo kuva ng'okyali mu ssomero kuva ng'okyabeera mu bakadde bo ne mu bakadde bo gy'okyali olwaleero allahu subhanahu wataala atusonyiwa nabwe kityo ate ng'asobola okubeera ng'atubonereza atogera mu nabbi ibadi anni ana alghafuru rrahim abaddu bange anni ana alghafuru rrahim mazima nti nze ndi musonyi omusaasizi allahu akbar yogera n'agamba nti warahmati wasiat kulla shaiin ekisa kyange kyabuna buli kimu kataba rabbukum ala nafsihi rrahma kataba ala nafsihi rrahma mazima ye yewandikako ekisa yewandikako okubeera ng'asonyiwa n'ekisinga okubeera nga kikwasa ennaku n'okubeera nga kiraliikiriza omumanyi kyayogerako n'agamba nti min akbari lkhasaara n'agamba nti okufaafaagana okusinga okubeera okunene okufaafaagana okusinga okubeera nga kw'amaanyi antakuuna aljannata aduha assamaawaati walard kwe kubeera nti ejjana allah agyogerako n'agamba nti wa jannatin aduha assamaawaati walard uiddatu lilmuttaqiin kwe kubeera nga ejjana nga zinnyo nnene nnyo esinga eggulu n'ensi walam takun laka makan naye nga gwampuliriza obanza ayogera nga tetulina mu kifo kijja kitya bannange tugaanye okusonyiwa abantu tulina obusungu ku mulembe guno olwaleero nga buva ku migigi n'emigigi obusungu obuzze butukulizwamu obusungu obw'ebintu ebyatuukawo emyaka kyewuunyisa natulako mumoloka emu nga gina gye ŋŋenda ne tuvuga mayiro eziwera ebibiri nga abantu tebenyiga bali mu basatu nembuuza bana ekyekigenda mu maaso nagawa oyo tetukolagana kuba nga tukyasoma naga subhanallah bwe obusiraamu yenkolagana yaffe ya rabbi allah agamba nti walkadhimina alghaiza walafiina ani nnaasi naaba bakuuma obusungu bwawe walafiina ani nnaasi naaba basalawo okubeera nga basonyiwa omulembe gwe tulimu olwaleero enkulaakulana olumu ntono nnyo
lwakubeera nti tulina obusungu titugaana n'okukolagana ku bintu ebigenda otuzimba. Abazadde banyigira abaana baabwe olw'ebintu bye bakola. Subhanallah. Naye Allahu subhanahu wataala masala ajuza mu hadithi emu yagamba nti rahima allahu walidan aana waladihi ala birrihi au kama qasa sallam, agamba nti Allah asaasire omuzadde yenna, Allah asaasire omuzadde yenna abeera ng'ayanguyiza omwana we okumugondera. Atya obutamukaluubiriza, abaana baffe tubanyiigidde tubagobye mu mayumba, abaana tunyiigidde bazadde baffe olw'ebintu bye baakola, tuganye okubeera nga tubasonyiwa. Allah atugamba nti lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, atugamba tulina ekyokulabirako ekisinga okubeera ekirungi eky'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abampiriza abalungi, omubaka sallam baamugoba e Makka ne bamutulugunya, ne batuuka okubeera nti bamupasa kyutinga, bamuyisa bubi, ne bamugoba ku nsi ku ttaka lye baamuzaalirako. Subhanallah. Ne bakugoba ewammwe gy'ozaalibwa, tebaagala kuwuliriza, ne batandika n'okubeera nga famire yo bagisosola, ne bamusosola n'abasiraamu bonna, ne badduka kiswa nga bwe mugimanyi, bamugobye. Wayitawo emyaka giigyo, addamu okubeera ng'awamba Makka. Allah tu abasaasira, bakomawo e Makka gye baabagoba, abantu bano ababagoba e Makka. Batuuka e Makka yababuuza ijtamaa lahu ahlaha, nga batunyuza mu hadithi lamma fataha Makka ijtamaa lahu ahlaha ila lkaaba, Makka bamala okugiwangula abasiraamu bagiyingira, abantu bamu baakuŋŋaana ku kaaba ennungi. Kyababa baatuuka nababuuza nti ya maashara Quraish, abange mwe ba Quraish, ma tarawuna anni faacilu fiikum, mwe mulaba nze mbakolere ki, mulaba nsaanidde kubeera nga mbakolera ki? Abantu bano be baamugoba, be baamuyisa obubi, be baatuuka okubatwala mu mpuku, ne batuuka ekiseera nga baalyanga ngoye ne beesiba amayinja ku mbuto zaabwe, baabuuza nti mwe mbakolere ki? Baamuddamu bamugamba nti khayran akhil karim, tukolere birungi owange gw'oluganda omulungi. Kyaba bagamba nti idhhabu fa antum tulaqa, mugende nze mbasonyiye. Bannange omulimu gw'onoonya mukwano gw'asobola okugukuwa. Ennyumba gy'oyagala okupangisa waliwo gwe wasoma naye ate nga emiziga gyo yagizimba ayinza okuwa omulimu. Essimu z'oyagala oggula olina mukwano gwazitunda. Allahu akbar. Business ideas, business gy'oyagala okuexpandinga waliwo ayinza okuwa kulu, waliwo ayinza okuwa hit ku kyeweetaaga okubeera ng'okola. Wabula tuganye, oganye okubeera ng'ogendayo, tuganye okubeera nga tukwatagana olw'okuba tulina obusungu. Nine muganda wange Sheikh Samura Kasozi, ngenda kubeera nga mmuyita mu ddakiika eziddako, tubeere nga tunyumye naye, naye atubuulire ku nsonga nnyini ey'okusonyiwa olwaleero. Tuli mu business, tuli mu nkolagana ku mirimu gye tukola olwaleero. Basallam baamubuuza lumu mu hadithi ya Abi Huraira, baamubuuza nti ya Rasulallah, Abdullah ibn Umar tunyumiza hadithi eno, atugamba nti jaa ila nabi sallallahu alayhi wasallam, omusajja yajja eri nabbi n'amugamba nti ya Rasulallah kam naafu ala alkhadim, amugamba ya Rasulallah wange mbaka wa Allah, tumusonyiwe emirundi emeka olunaku ng'akoze ensobi, tumusonyiwe emirundi emeka, tumuwe chances emeka? Omubaka fasomata n'asirikirira. Omusajja we yatuuka ku mulundi ogwokusatu n'amugamba nti yamugamba i'fu anhu fi kulli yawmin 70 marra, yamugamba buli lunaku beera ng'omusonyiwe emirundi 70 times. Naye ani ayinza okubeera nti agumiikiriza omuntu gw'akozesezza okukola ensobi okumala emirundi 70? Kyetwagalamu kiki? Tetuyinza kugumiikiriza muntu kumala mirundi 70. Wabula omubaka yali atulaga bulungi bwakubeera nti tusonyiwa, bulungi bwakubeera nga tukolagana, tuleke kubeera na busungu, tugaane na kukwata abantu mu ngalo, tugaane na kubuuza abantu, tugaane kujja ku mikolo gy'abantu egy'abaana baabwe olw'okuba bakitaabe balina bye baatukola ebibi. Nze nnyina gye naliko ku mukolo, abantu ne bajjanga beebuuzaganya, babuuza, baleeta engalo, olwatuuka ku olwo oli n'amubuuka, nagaana omukwata ngwale tusirikirira ffenna obusungu obuyitidde. Subhanallah. Mulirwana olina ngamba nze se tutamba tujja lumu, abantu twagenda ku mukolo ogumu bafumbi akamere kanungi kayitiridde, akawo kangi nnyo, ndaba omuceere gusigaddemu, mbuuza omusajja ekyowaayo, omuceere gunga mungi naye bye anaafunako, nangamba ha oyo nitamaliza biseera ya rabbi, bato yagamba. Naye omuceere ne watuuka n'oguyiwa, ennyama neekulukuta bweti nga tawaddeeko muliraana we, namubuuza lwaki yangamba najja kuno nga njagala kuteekawo poloti wano, n'agaana okumpawo ekkubo. Kyeyakola kyali kibi. N'obusiraamu bwe bugamba ku mulimu gy'okolera olw'okuba wajja olinakumma akatebe, olusala keeki,
abantu bakola birthday ku workplace zaabwe nolyasala keeki natuka ogikuyisaako nagitwalira omukasonda eri subhanallah olwokubona alina kyeyamukola bwe busiraamu basahaba batyo beyisa omusalam batyo beyisa ate oba omuntu abasajja bano bamugoba mumakka ngaalina opportunity n'okubeera nga babonereza n'abaleka bulesi ngaolwaleero olwokuba omuntu mumusomero yali headboy ono nakukuusirako wali tolina okuuta nebakutwala mudda amasomero gaffe ag'obusiraamu getubeerako nebakubayo ku migo gye bakubye nogaha akasajja akuba nekantamu kayitako nakuba n'amazzi eyo si yeddiini wasi bwe busiraamu lwaki tuba n'obusungu okutuuka wano wennyini wano lwaki why are we spreading violence why aren't we spreading the message of peace islam is peace obusiraamu mirembe ffe tubufudde ennugu tubufudde bizibu tubufudde busungu abatulumbagana betwagala okulumbaganirawo akola ekibi agala kimukola kinyini nga wakikoze allah agamba nti wa jazau sayiatin sayiatu mithla akola ekibi nawe agamba nti empeera mbaka agamba nti allah agamba mu quran empeera y'ekibi ebeera kibi naye agamba faman afa wa aslaha fa ajruhu ala llah wabula ataasonyie nayagala okulongoosa empeera yeriwa allahu subhanahu wataala naam budakiika zino insha allah kampite muganda wange sheikh samura kasozi yate nga manaja kuham awo kusapolo insha allahu subhanahu wataala ku nsonga nyingi tuliko eno enyini afu eyokubeerayo okusonyiwa abeere nga naye atuusa ebigambo bye insha allahu subhanahu wataala sheikh samura salamu alaikum badde ngezaako okubeera nti nsaba muganda wange sheikh samura kasozi manaja kuham okubeera nti sheikh ono atujoyininga ku musomo gwanjeri gwe tuliko ogwaleero ogwa alafu ogw'okusonyiwagana insha allahu subhanahu wataala sheikh samura kasozi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuhu sekawe bali kunyumira weekend sebo الحمد لله سبو النظافه من الايمان اي وكذلك تجزاكم بولا بولا شيخ شيخ كاسوزي نعم سبو توينا ميوغاندا رايلونغا بويري نسيونغا بويري رايلو يس سبو تولي موتشيسيرا انتي abantu tetuchayagala kubuzaganya abantu tebachayagala kumanya basula abantu tebachayagala kumanya olimi mufako nti next status twas muting ku whatsapp sagala kumanya bigenda maso mbulamu bwoli ne ku facebook abantu baba blocking adda naye ogenda maso n'obabuuza nti lwaki kino kiriwo bakudamba kugamba nti oli alina kyeyankola alina kyeyakola alina kyakola n'omubuuza ki kinene nnyo ekikugaana okumusonyiwa era nga aseeka okusonyiwa kuveeko seeka nga gwe sheikh ate nga oli musajja businessman manager ensi eno nga bw'ogiraba kikyoyinza otugamba kukusonyiwa sheikh wange دائما هو الله عز وجل نساله ان يتقبل منا ثم نصلي ونصلي شرف الانبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه اجمعين الشيخ مبدئ غوبيريرا ايرانغا اومسومغو وادغورا اومسونغا نكورو كوابو ابرامو تشامبوليدا مولانا سابو كوجوكيزانتي اوكوسونيوا كوتامبولا نيبينتو بيبيلي ايبيغوبيريرا اوكوسونيوا كوبا موتشيسا بوليو rahma buli omuntu waatabaamu nakisaasa kima gwe atera okalubiriza nga asonyiwa ekyokubiri okusonyiwa kutambula ne okugumiikiriza oba tolerance nti si buli ekigenda okunyiiza ojja beerawo n'omutima ogutasobola kigumiikiriza okitwale nga kyekyamaanyi nyo ekituuseewo wabula omuntu anaaba omusonyiyi atambula n'ebintu ebyo bibi aba agumiikiriza ate aba n'ekisa allah era mu ddiini batugamba nti irham man fi lardi yarhamuka man fi samanti saasiro yali mu nsi
oyo ali waggulu ajja abeera ng'akusaasira. Kati ebiseera ebisinga buli omuntu bwabulwa omutima ogulimu ekisa oba okusaasira, kuba munaye ne gw'onaasonyiwa, oba tolina kisa kitunuulira luddala nti oboolyawo kino yakikoze naye yabadde n'ensonga bw'eti, oboolyawo yakikoze, oboolyawo yakutte ku ssente ezatalina kukwatako nti yabadde n'obuzibu bwe buti, n'obaamu ekisa mu mutima tosobola kubeera ng'osonyiwa. Ensonga y'okubiri gye nkoonyeeko, tolerance oba obugumiikiriza. Abantu tebakyatolereetinga, tebalina mitima gigumiikiriza bannaabwe ku ebyo bye bakoze. Abantu babeerawo nagamba ndi paranoid. Omuntu n'atuuka okwekakasaako okubeerawo nti nze ndi muzibu nnyo, tonsala mu maaso. Nga bintu byakwepaatiikako, byakwesibako bwesibi, bikola bya shaitan, okubeerawo nga guga nti you can't tolerate, tosonyiwa, tosaasira. Era oli agga nti kola ekirala kyonna naye nze tonyiiza, ndi mubi, ndi mubi. Naye ng'ekitendo kye yeewaaniramu wallahi ne Allah mbitendo bye tekiriimu, kuba ye ghafuru rahim, musaasizi era asonyiwa era atusaasirako ebyo byonna bye tuba tukoze. Kyanyiza ogattako shekhu wange nti okusonyiwa kuyina amadaala asatu oba ebintu bisatu kwe bigonjoola singa abanadamu tubeera nga tukwekutteko. Awalan, ekisookera ddala, buli lw'osonyiwa gw'asonyiye oweggyako embeera y'okwejjusa obaoliawo ekiyinza okubeerawo. Batugamba nti laisa shadidu bisora, nti tebaba b'amaanyi nakumeggana. Ayitibwa ow'amaanyi si oyo akwata amunyiziza n'amukuba ekikonde ahi, omuntu ayitibwa ow'amaanyi y'oyo akuuma obusungu bwe n'amanya wa waakoma n'ateekamu okusonyiwa ng'akimanyi nti ne Allah azza wa jalla atuddiramu ku bingi byeyaumiiye oba byetukola buli lunaku. So kye ŋŋambye nti okusonyiwa kukuggyako okwejjusa gwe nga ggwe. Singa omwanadamu akunyiiza n'oli nga onyiiza ekisembayo, buli lw'obulwa rahma, buli lw'obulira bw'obulwa patience okubeera ng'omusonyiwa, osobola okukola ekikolwa ky'ogenda okwejjusa obulamu. Mathalan, omwami agaanye osonyiwa mukyala we ku ekyo ekyonoono oba kyakoze oba bafunye obutakkaanya, osobola okumaliriza ng'omukyala omuyisiza bubi, awalan omukubye, osobola okumaliriza nga omutalase naye ate mudda ne wejjusa. Lwaki? Walemererwa okuba ne rahma, walemererwa okuba omuntu asonyiwa. So buli lw'osonyiwa, ebimu ku madaala bye ŋŋenda okwogerako by'oba owonye, ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, buli lw'osonyiwa oyunga oluganda ate nga silatu rahmi oba okuyunga oluganda mu ddiini kintu kikulu nnyo, era tukuutira obutakutulaŋŋanawo oluganda ne baganda baffe. Hatta batugamba nti sonyiigira omuntu osukka ennaku essatu, kuba bw'ofa ng'okyamunyiigidde biwoobe byereere. So buli lwe tweyigiriza okusonyiwa bannaffe abatunyiizizza, bannaffe aba oba akoze ekisawa oba ki oba kinene oba kitono, kye nnagaye nti olina okuba n'obugumiikiriza and tolerance n'omuntu. Buli lw'osuyunga oluganda, kuba omuntu gw'otalima naye kambugu oba toyunze luganda, muba mujja kwewalana empalana, mugipushinge ku baana, mugipushinge ne ku bazzukulu. Hatta n'ebintu ebirina otugattira awamu mu ddiini, maulana, ebintu ebirina otugattira awamu mu ddiini, mikolo, kufiirwa, otugenda ogamba nti nze awusiziikawo, naye lwaki toyagala kusonyiwa? So oba ofiiriddwa empeera z'okuyunga oluganda, buli lw'obulwa rahma oba buli lw'obulwa embeera y'okwagala okukola ki? Okusonyiwa. Kye nsembyayo mu bintu omuntu asonyiwa byafuna ebisatu oba byagasa munne, nti ayambako oyo eyamunyiizizza okweddaabulula. Ngenda kukuwa amthila oba mithalo ntono nnyo. Singa obeera ne mukamaawo mbutuufu n'okola ebintu nga binyiizanga naawe okimanyi, n'akutuma byakutumye ne bikulema, n'obaako by'oyonoonye, emirimu n'ogigootanya, mbutuufu nga naawe kennyini oba ggwe mukamaawo olina kwegoba bwegobi. Mukamaawo oyo singa akuyita mu yafeesi nagamba nti seeka salaamu aleikum waleikum salaamu, siri musanyufu, wakola kino kituufu, si kituufu, nti kituufu wakola Naam, Sheikh Samra. Sheikh Samra, tugenda kubeera nga tukuddira katono nnyo, kanetwa kakyankalanyemu katono nnyo nnyo nnyo. Sheikh, ebigambo birungi nnyo nnyo nnyo.
okubeera nti atunyonyodde natugamba nti omuntu okusonyiwa yetaaga ebintu bibiri, yetaaga okubeera nga alina rahma, nga alina ekisa, yetaaga okubeera nga alina tolerance, ng'asobola okugumiikiriza. Naye olw'okuba nti tetuli bagumiikiriza, mu busungu obungi oli akola ekintu ne weewunya. Omusajja omu oba sayidi yali Einstein yogera n'agamba nti make a speech when you are mad or when you are angry and you make the best speech you will ever regret. Yagamba nti yogera ebigambo ng'olinyiize, ng'olina obusungu, oli yogera ebigambo by'ogenda okwejjusa obulamu bwo bwonna. Mu busungu obungi abantu baawukanye, mu busungu obungi abantu tebakyakwataganye, mu busungu obungi amakagasa, mu busungu obungi ebintu babitunze, mu busungu obungi abantu bazze emabega. Tolerance, okubeera nga tubeera bagumiikiriza ku bintu byonna ebatutuuseeko. Omusajja omu Ibn Mubarak suila, baamubuuza lumu, baamugamba nti ijma lana husnul khulqi fil kalima, baamugamba tukuŋŋaanyize ekiyitibwa empisa ennungi mu kigambo kimu. Kyava yaddamu n'abagamba nti la taghdhab, yamugamba tobeera ng'onyiiga, ojja kubanga okuŋŋaanyiza empisa zonna ennungi. Obusungu bannange, obusungu bubaawo, naye wa antafu aqrabu littaqwa, okusonyiwa kyekisinga okubeera nga bulungi, kyekisemerera okutya Allahu subhanahu wataala. Olwaleero mu maka abantu bashekh bafuna cases, oli ajja n'agamba naseeka mukyala wange takola kino, mukyala wange yakola kino, mukyala wange akola kino, mukyala wange yankola kiri, ayomba nnyo, akola kino, yanvuma luli, omwami yankola kino, teyagula kiri, kyeyansubiza kino teyakimpa. Abamu nga n'amahe tebannagamalayo, ekintu kyali kirungi naye obufumbo ne mubeerawo awo, oli alina kye yamusaba ne kigaana. Ne musala mega n'agamba nti la yafuruku muminun mumina, yagamba nti omwana Adamu tayinza kunyiigira omukkiriza, tayinza kunyiigira mukkiriza munne mukyala. Inkariha minha khuluqan radhiya minha khuluqan akhar, lwansonga bulwamutamwako ekitende ekimu, ekitende kirala kikusanyusa, oyinza okunyiigira omukyalawo nga wamunyiige n'ogaa ya rabbi mukyala wange yanvuma luli, naye aba ate n'abaako n'ekitende ekirala n'akikola ne kikusanyusa n'ogaa naye mukyala wange nno mukyala wange yakola kino wabula atampulira. Naam, babitya balungi, tetugenda kukulaakulana, tetugenda kubeera nga tutambula mu maaso, tetugenda kubeera nga tukwatagana, okuggyako singa tujjawo hatred, hiqd, ensaarwa, obusungu obumaze emyasa n'ebyasa nga butulimu, obusungu obw'okuba oli ku ssomero yakusinga, olw'okuba oli yakuma baketi nga mugenda, olw'okuba ku mulimu oli teyakuyita, subhanallah, olw'okuba oli yakola kino, olw'okuba oli yakupasa sente ebyo n'ebyo. Be better, tubeere nga basingawo. Mweza ne kooti y'omusajja yayogera n'agamba nti to forgive is to set a prisoner free, okusonyiwa kwe kusumulula omusibe, and it is to discover that that prisoner is you, kwe kukizuula nti omusibe gw'osumuludde ate ye gwe. Salaamu alaikum warahmatullah. Tutweje mu busibe, mbaagaliza ekiro ekirungi, ennaku ennungi, wiiki ennungi. Allahu subhanahu wataala mwenna abaliyo abakuume, Katonda waffe ffenna atukuume, atulemu bulungi, twengere okubeera nti tubeera ku sheeno, tuganyulemu ebigambo ebisinga okubeera nti ebirungi. Wa antafu aqrabu littaqwa. Sheikh Samara tukusibudde, mwenna abalayo waffe abawiize mwenna tubasibudde wano ku .net Hub Muslim Channel wamu ne 3-minute series insha Allahu subhanahu wataala. Sheikh Samara Kasozi, sheikh wange tukusaba insha Allah, kaitwa kade kasitaganyizaamu katono, wumba kwa mudakika bini, mudakika emu sheikh wange, tugende kuwa weekend seko jiraba nawe. Njiraba sawa mukama wange. Tuyina okuddayo eri ba ahali baffe kakati, mukuwumbawumba abantu bemanyize nnyo okwetikkula omugugu nga w'ogambye. Okusonyiwa omugaso ogusinga gudde eri asonyiye, lwaki? Irham man fil ard yarhamka man fis samaa, nti w'osaasira oyo ali ku nsi n'omusonyiwa, Allah naawe abeera ng'akola ki? Ng'akusonyiwa. Kyakubiri, omuntu ateresa obusungu abonaabona nnyo, oba n'ejjiji ku mutima. Sheikh Kasozi, barakallahu fik, Allah akusasule musawo, tukabaza okutufunira akaseera ku wiikendi yose kama wange, ne tubeera nga tubeera naawe insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abatuwuliriza abalungi, abatulaba ku Muslim, abatuwuliriza, abatulaba abalungi insha Allah subhanahu wa ta'ala okuva ku Muslim Channel Uganda, yona gye mutulabira ne ku 3-minute series insha Allah, musibe bulungi, katusabe Allah subhanahu wa ta'ala abakuume, tusonyiwagane, twesumulule, tusonyiwagane, tubeere n'emirembe, tusonyiwagane.
tukulaakulane, tusonyiwagane, tukwatagane. Obusungu tulina gy'obutwala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.